Kinana mwenda katonyeze munana. Mukono Broadcasting Service. Amanya gangeze Reverend John Musoke. Obusumba bwe Kiswera mubulabirizi bwe Mukono. Ndi wano okubayita ku mukolo gagadde ogw'ebijaguzo by'omulabirizi eby'emyaka 12 nga ye mulabirizi wa Mukono. Era ku lunaku olwo omulabirizi alutesetese okusonderako ensimbi ez'okumaliriza ekkanisa ye gy'anaasabirangamu ng'awummudde. Ku St. Stephen's Church e Kiswera. Ku kitebe eky'obusumba ennaku z'omwezi nga 17 September omwaka 2022. Tukoola abantu mwenna obeera Kiswera, obeera Mukono, obeera Kampala, oli mu Uganda muno. Mujje mutukwatireko tumalirize ekkanisa ya Mukama. Tuzimbe kanisa gagadde Dream Church. Mujje mutukwatireko tutunulidde nnyo ekigambo ky'okusereka. Era mujje n'amabaati, twetaaga amabaati mangi, buli baati nga lya 15,000 atenga amabaati twetaaganga 6,000 n'ebiwuma ebigenda okusereka ekkanisa eyo. Mujje mu bungi tuzimbe ennyumba ya Mukama. Ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omwenda lunaku lwa 6/2022. Ate n'olunaku olwo nga lukuyiseeko era sigala ng'owulira ebbanja ery'okujja okolera wamu omulimu guno. Tunaasanyuka okuva mu bitundu byonna eby'enjawulo eby'eggwanga lino Uganda, ate era okusinga ennyaba na Mukono mwenna Greater Mukono, tubalinze okubeera naffe. Mukama abawe omukisa nga mujja, Mukama abawe omukisa nga mukola. Wow, Mukama yebazibwe emirimo gya kkanisa gye kituuzizza wano enkya ya leero mu pulogulaamu Tunda nga kyegguza kya Mukama era kya mwoyo. Nze musajja wa Kabaka abiri mu yematono, Munnakalungu, Munnabuddu. Nkakasa nti gwe atula ku BBSKATI Mukama yamukeesezza bulungi. Tubaweereza tusinziira wano ku mbuga enkulu ey'Obwakabaka bwa Buganda, ekizimbe gali kwoleka Masengere. Wentudde wano ndi ku nsonga z'ekyaggwe. Ndi ku nsonga eziva mu St. Philip's and Andrew's Cathedral, Mukono. Eyo nno mukadde waffe, Bishop James William Ssebagala. Emyaka 12 mu bwa Bishop, ng'alunda endiga za Mukama. Ekiseera kye kikyo atuuse okuwummula emirimu gy'obwa Bishop, afuke emeritus. Ebyo nno bye birese omubuulizi ono Kipayo Payo, omubuulizi Kaddu Derek. So nno nga ne mukadde waffe omusumba Musoke John tumusuubira embeera emukuttemu, naye bw'anaaba atwegaseeko anajja n'ababuuzaako. Naye mu byonna nga situnnagenda ku mulimu ogwo gwe mulaba ku terefayina ya woli oba ku mulimu woli wonna oba mu ddiiro lyo, kansabe omubuulizi ono Kaddu Derek ababuuzeeko. Sebu, insikula bulungi. Amen. Wewaho. Mukama ibazwe abantu ba Katonda mwenna. Manya omubuulizi Kaddu Derek Mbojana, olw'ekisa kya Katonda akulembera ekitongole kya mawulire mu bulabirizi bwe Mukono. Sebu, njagala twala omukisa guno okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno, olw'okwagala abantu be, n'olw'okwagala ekkanisa ye. Wewaho. Kubanga olwaleero w'ogamba nti oze kutunda. Hey, kutunda mu kutunda mulimu gwa kutunda kigambo cha Katonda. Hey. Bantu kumanya kiba kikulu nnyo. Kitufu. Sebo nawe njagala kwebaza MP2B. Hey. Ndi tuna pita. Tugende ku byekatisa. Naye byekalungo gira bireka. Njagala sebo kwebaza. Banaka. Olwo mulimu gona gukoze. Kwanga mukuru bilimu yeo yakade nye kanisa. Kitufu. Antu kibatamanyi. Hey. Awana mauli yebatiro gamba tutira kubana mtima gwagala kanisa tufetubera mukusaka negwa nina kula mwe chenja ulo. Oyagala nyo kanisa. Anti liyeri nya viri mwe. Gwali oloza viri mwonzi. Hati viri mwonzi viri mwye Mukama. We wow. Omubuli Kaddu Derek. Yes, sir. Aga from St. Philip's and Andrew's Cathedral. Okay, tuyanza nyo, tuyanza ege. Aga from St. Philip's and Andrew's Cathedral Mukono. So kera njaa kubwa ichifana nchogula vili zibu nobwe Mukono. Yes. Zali na kuzo mwezi nga 10 omwezi ogwo mwenda 2010. Katonda na alunda mukadde waffe nga akwe sawala vili zi. Kitaffe Mukatonda James William Ssebagala ne Mama Tezira Ssebagala na Chimbugwe. Ye wa mamba, ono wafumbe. Na abalondo okulembera obulabizi buno obwe Mukono. Nga abalabizi abookuna. Wetwogera kati giweze emyaka 12 weddu. Mukama yebazibwe. Era twebaza Katonda. Emyaka gino 12 weddu
binje bikulidwa mu bulabirizi buno bwe mukono kirungi binawo badotero kuje mukono kabalinga yo mu muri synod hall ibatumye bishop Ssebagala synod hall mu muri pension house yezimbibwa mu muri radio binje bikulidwa mu bulabizi okuri ayimisiza amasomero atingo mukada fomula biza badasabira ku St Philips anadutukatidwa nge kanisa ye kubanga ekanisa yo ekulembirwa provost ni hata umuweleza wa yu mkulu ye. Chitafe mkatonda bishop. Provost siye kwa janga kagodo. Kagodo. Aha. Kati. Umulavirizi. Awera ye mkundi wa yu mkulu. Yeru umulavirizi wa mtuza mulutiko. Ye musumba wa yu mkulu. Umkulu. Mwabadasa vira. Kati ulo kumante kanisa inite katika yote ringa eno jogenda kule. Jogenda kuingira. Yoku ingira muvi ni bivyo. Fejua fetiwa bikuata kuhu. Yana nge kadu katuna nape chisa nempeze emyaka nkaga mwe tamu. Ngo mbulizi mkanisa ya Uganda. Ngo umula. Bani no kuumula. Tonanula mwao. Bani no gende wafe galida ya mpu mwole. Enjiri ewe fumuse. No. Enjiri ewe fumuse. Ne uwele vuna izwa office. Uwele vuna izwa office. Ne usigala ne chiti wacho. Anti bishop nga ugambye emeritus katundali watu adisani bachimuwa emeritus na bachikuwa buwe sibuli ya humola zibali mayibuli ya humola era mbadde mwako kuja nganti mukadde wa bishop emeritus sebaga kati wanu emeritus na bishop emeritus Jackson Matovu na bishop emeritus Dunstan bu Kenya ndio bishop seka de sema emeritus wale muulide kungalita anida kati okuhumula oku aba umudemiri mu office ne asigala muchi mulabirize kati mukada fo mulabizi agenda kuumulira mu busumba bw'ekisowera mu busumba buno bw'ekisowera waliwo muli mugagaddo muli mu omunene oguli mukolebwa kwe kuzimbe kanisa iyo oba waliwo funya mukisa nusabira ke kisowera service esuka ogenda okulaba abantu abasinga nga bali wabweru abantu okubera abweru mukada fo mulabizi n'abasu n'abakulisa b'ekisowera baganedda kitweta gukola kwe kuteka we kanisa yefefina no lwecho ama celebrations zino ba kujaguza kuno mukada formula bizi ya salawu to celebrating mu busumba bwe kisowera mu busaba ninko nibwe bukoba nenge ensonge ekulu eyokwebaza Katonda nokukola ku kwe kuzimbe kanisa iyo omanyi mwambiri muye walu abantu amunga tibali nachi bakoze munsi muno ngabo baluza chimu Katonda abakumye abakoledechi ninga nosola kwibaza kandi bibayimba mu nseno okoze muki ne ha okoze muki nene batamanya ati kuno ku nsife tuli bagenye kitufu enja tukola ki utwava mutaka utwava mutaka je tuno okola ki nenga Katonda tulesebo okola omulimu guno ne kitwagala kwibaza mu kadwa formula bilizi olwente kate ku lwekirozo kyafuna ngaye omulimu gwatandika dda omulimu gwatandika dda sibo abakristayo bagutandika kodi bagutandika mwenyini yatemevunike ngamo nene mwinyine yatemevunike twali tubite byokusaga niyo mulimu gutandise wogula ba ugendede era twibaza kuri seve kisowera kisowera bukoba owetera wa ochabira kisowera bove mukono doza mikilometers zilinga musambu okuvano mukono doza kudeli bali te gombola le chyenama nama hey oli munama gombola inama iri kanisi eri mu town yao kisinga kisowera kibajukirako yaliko muite ntia president wa America chonna chakiri yachala ko kusomera iryo enzijukide ya negundi namba Bill Clinton. Ajukira ati yajja kusomera eryo. Eryo somero lili awo mu town wenyini. Bijukira. Kya basinga okujukira ko umanyi bine biserano bi byesere fine amara gama uli lago ngaba tuzoganya kutaka. Byagwa byo. Doba zakatonda. Jembere genze ekakana. Abantu kati baloza kolera. Esale kola. Esale kola. Kakati. Mu byonna. Omusumba Bishop James William Ssebagala yes, agenda kuumula. Aumula di? Agenda tusubira Bishop ebisele bisinge kanisa enekulayo nti okubera birthday yo kwe kubera okutongola kuumuzibwa. Kuumuzibwa. For example, nakulogula tabi celebrating amazali wa gamama Tezira Ssebagala. Mchala Bishop. Mchala Bishop. Mama Bishop. Kati nkola ye kanisa egamba nti onako oliko birthday yo. Wopato mugo n'ogukwasa mukadwa fesa walabirize.
Nuzayo buyinza. Nuzayo buyinza. Hey. Birthday Bishop Ssebagala ebere na kuzo mwezi nga 28 mwezi ogwo kubiri. Ekanisa yonna ebemanyi. Tuoba okweka myaka. Tuoba bino tabiri bya kweka myaka simanyi na jongera ko simanyi na 78 simanyi. Ne katonda abakula. Bino tabiri mwebyo. Ne katonda abakula. Banga. Kachiringazo mubulizi. Yes. Nze wogenda kubulabizibwe mukono. Bali na failo yange. Okuvalwe nabatizibwa binasibwa ke mikono okusoma kwange buli wamwe koze ki mukyalawo buye nababirina nabana benina babamanyi kakati mubulizi kanje badendeta che kirwa Bishop Ssebagala birthday gena kubera yo 28 omwezi ogwokubiri bijja kubalu na 223 223 bijja kubalu akubiri nolo kubanti enkola ye kanisa balozeza bayinzo chikendeza Chibere abiri mukaga kubanga atolo kubira abantu bakola ki? Yes. Atende mu bikanoni omulabiza linateke bawo ku Sunday. Ku Sunday. Kalinateke bawo ku Sunday. Kasoto loze na kuzomezi nga abiri mukaga. Omwezi ogwo kubiri. Bili abiri mwesatu. Bili abiri mwesatu. Tujja kuba tusibira Bishop Ssebagala mu butongole nga wawe mu gerisa balabizi atenga tufuna omulabizo we mukono. Owo ku tanu gwetamanyi nayo gwetamanyi katonda yigwamanyi. Mukama yamanyi. Mukama yamanyi. Tudde ku nsonga ze Kiswera. Eh. Ekikuleese wano abatulawo ku telefayina mu ddiiro lyabwe bakolera ku mitimbagano gyaffe mu Uganda wano n'ebweru wa Uganda telefayina eri ku nsi yonna abantu obaagaza ensonga ekulu etuleese wano nakulwaleero kwekunga banakyaggwe otyo okusookera ddala banakyaggwe bananyinimufu ebakwatakolaki abawunya banakyaggwe ate ekyokubiri banamukono Obo bulabizibwe mukono. Yes. Ensonga eno nkulu nnyo. Okwebaza kuno twebaza Katonda olw'emyaka 12. Ne mu myaka gine 12 Bishop James William Ssebagala byatuseeko tabituseeko nga y'omuntu. Wabula abakulisitaayo bonna. N'abatali bakulisitaayo. N'abatali baki? Bakulisitaayo. Kubanga mu busanga bangi Bishop awadde awa testimony gyayita nti okusanga olina mugaa nkuwadde amabaati nkuwadde ki? Mula sibaki? Sibakulisitaayo. Basiraamu. Aha. Katitukunga uwo manyito zaalibwa mukono wawasayo wawasa mukono okolerayo okolerayo kati ngaze zeduwe kayunga oyinayo obukojja aha ne wakwade nti ate mukono we wantu alango obulabirizi kati nganza inayo kojjange ntulume ntulume kwagala ko kamyuka kojjange kamyuka bezi bazukulu ba mazi bezi goliwa mamba azidi wanga Olu sorry. Olumanga. Abazala babi. Okay. Amukuru kamyuka, amukuru tuli na timu yonna nga mukuru abogeddeko. Saba labiziwe kanisa ya Uganda. Tugende tukulu mulimu gwa Katonda. Yes. Buli muntu yenna kasoba ngo enaka kwate kubulabirizibwe mukono. Oinaka kwate ku kanisa ye Kisowera je bakuzala wakulirayo wasomerayo ngoma yito pamulabiziwe mukono. Kirabo kye tuyinza okuwa Bishop James William Ssebagala. Gina maso. Echeche tuizo kuwa Bishop James William Ssebagala. Ngaba kulisayo. Bemukono. Kwe kuwa gira umimugo kuzimbe kanisa ye Kiswera. Eyo. Ye Kiswera gage jomula beyo ku TV ya mwe. Ganene. Kapasite ya abantu bameka. Kanisa yo. Esubiro kubanga etuza abantu ngeen kumibili. Kubanga andabye nene. Umulimu awa kulisayo gubata andika. Ngamu nene. Mukama yeba sivolo echu banna. Amina. Kakati. Waliyo gomenya konti gundi gundi omulimo guno e waliwe ebyenyi byogamba kati ngasaba bendo bendo Wilson Muzanganda Muza High School wagenda ku High School sakati mwaka January January pasi nafe tukirizwa abalina emyaka ngana mwe mujja kujja mwe mujja gena mu Chapel Bishop Ssebagala kanala okay so twagala kunga abantu bakatonda mwena mukulu w'HT wa Wilson Muzanganda omukungu saba bendo bendo saba bendo bendo twagala okwongera okunga sibukiriza mpite n'omukungu Freeman Chimba mukungu Freeman Chimba yana mukwano nnyo gwa Bishop James William Ssebagala w'Oluganda Kirumira Jino Katumba sewe tuwaya kutegeza nti. Ehu yomu kulisitayo nyo. Baka wewa atuse. Wewa. Sijia buoge ni wa atuse. Aliku BBS Terrify. Kwa mkusimbie wakati. Wenda bie musumba musoke John. Nenga anti mukama yeba. Na sevu.
Kwenye watu kidengo uluombo lono kumpiro naro. Kusemu lusingo singo muna ubu kuwa amazi. Nekali, hili joli musuma. Uza kubatula abantu bakaba. Kabali kuno newe wa Uganda. Abantu bakatonda mwena mbalamu sizako muli nyari ya mukama wafe Yesu. Njagala kubebaza, era n'okwebaza ennyo Katonda. Ate abakuumye era n'abataddeko ekisa. Nze Reverend John Musoke Kizito. Okuva mu Busumba bw'e Kiswera. Mu bulabirizi bw'e Mukono. Kwe wow. Ekikuleese ekipayopayo. Akadde kagezi kuwata oluvadde. Ensonga ze ekiswera. Kajjaamu ako katukwatidda. Ewandege yaawo. Ekituufu. Esebo. Ensonga ze ekiswera. Ensonga ze ekiswera sebo ze zindeese. Twagala kwebaza nnyo olukusooka. BBS terefayina okutuwa omukisa guno. Ye mukadde waffe. Okubeera nga mutukyaza. Okwongera okukunga n'okuyita abantu bonna okwetooloola. Okwetoola Uganda yonna naye okusingira ddala Greater Mukono nga tusaba abantu bonna bajje ku bijaguzo eby'omulabirizi waffe the right Reverend James William Ssebagala ebijaguzo eby'emyaka 12 nga y'omulabirizi wa Mukono atenga mulimu ensonga ey'amaanyi ey'okumukwatirako omulimu gw'okuzimba ekkanisa ye mwagenda okuwummulira mwana asabiranga bwana abawummudde St. Stephen's Kiswera Church of Uganda ennaku z'omwezi ziri 17 olw'omukaaga luno lwennyini kumpi kwosankya kwosankya emikolo gigenda kubeera wa gigenda kuba gitya emikolo gigenda kubeera Kiswera ku St. Stephen's Church awonge empoma ku satellite yes awo kuve Mukono kumpi nnyo ziringa kilometers nyazoka wetugera kutandika kusawa satu ezenkya tugenda kubanga tutandise tuyita abantu bonna okujja okutwegattako okulabanga tumalirize kanisa ogagadde nada tutunulide nnyo omulimu gw'okugisereka akasolya nga tukabaliride millions zinga bitano mulimu mukuru mulimu munene tata ni mukama afayo wawe aina kya tate kinene maso ga Katonda tikiriyo kubanga obunovulambu tulina Katonda yabutuwadde kuwiriri tuna kitusasula nimpe uje tusawa wasasudde nenda makama kakati Reverend onakulukedde kolo tutandika na kibi kujjuko tujja na ki wali engeri akatala akama kungula tusigire kifana nkyo 17 olwo kubanga omulabirizi waffe ye mugenyo omukulu kwolwo kubanga ye mugole yes tugenda kutandika ne bandi eyo kumba serumbeti nga tumwaniriza nga tumutusa kuchifo wenyewe tugenda okuba tukitekede dala ku kanisa empya naera zona ziranaganye neri enkadde baddewo tujja kutandika ne kitambiro kye misa tujja kutandika n'okusaba service ejja kutandikira dala ku saawa 3 n'ekitundu tulooza nga service ejja kuba etandise oluvannyuma lwe saawa nga 2 tuyingire mu fundraising eri abantu abayinza okugamba ndeeta mabaati twabala nti buli bbaati liyinza okubeera wakati w'emitwalo 15 amabaati aga amawanvu ateera amalungiko seminti tumwetaaga twetaaga n'ebintu ebira bingi byonna ebikola mu kusereka era abanajja budget zijja kuba weziri nga zibateekeddwateekeddwa kakati Reverend ka Musoke sirina sente enkalu nayo seggwanga yange naye nkuta yange yetooke sigireeta ne wabaawo engeri yakatale era mukadde wange tukubiriza nnyo abantu oli kyalina kyonna kireeta era akatale kajja kubeerawo ng'ebintu bingi ebisuubirwa okubanga bireetebwa kubanga abakristaayo b'ekitundu tubamanyi baba nabyo nga bajja kubireeta nga byetaaga okuwanyisaamu essente nga byetaaga okugula kakati gwe walidde oluwombo lwa Musumba njagala nkuwa eddakiika emu ezisigadde ebbiri ekitundu ziwe Musumba awumbewumbe Dachikem. Njagala kongera kwebaza. Mwena abatula ku BBS Telefina. Njagala kwebaza register wa Nupu, mukuru Kasirivu Richard Rugolo bye Mukono ngambye ko olyo tulaba bulonje. Ate mwe tafali lyo tuyetaga. Alabya promo boli. Ale chairmani we Rwanda Chiwanga. Sebo kunga abatuze bonna abatuzebo. Ne kimwe kye 10 kyotera okubajjako kutaka oleete tuzimbe kanisa ya Katonda. Njagala kubasa abantu ba Katonda mwena. Bishop James William Ssebagala nga bwe ngambye tikirabo kye tuyinza omuwanga abakulisa b'e Mukono. Obanga abantu ba Katonda bonna mu Uganda ne mu nsi yonna kwe kulabika nga tuwagira batumuyambako okuzimba ekkanisa wagenda okuwummulira nga bwe nabagambye mu kusooka. Kye kintu kyokka kye tuyinza okukola ku nsi kuno. Kwe kuzimbira mukama Katonda. Tulinawo ebirala bino byonna tusobola okukola investment
netusomesa abana netukola chi ni ato mulimu omukuru okusinga okunyima ku nsimu no mwa mukuru birimu ye kwe kubera ono wenyumiza ngagwe munakalungu noga mantie mukono ku kanisa yekisobera ninake bati rasebe iryo sebo honorable tujye lije kujya mukama abankumire saba sajja kabaka abangare kakati musomba Reverend John Musoke yesebo Nusaba mudachi kabiri. Yes, umbe umbe nsonga za St. Stephen Church of Uganda Kiswera. Yes, kula Bishop Ssebagala. So tuweyanzege. St. Stephen's Church Kiswera. Mm. Yatandika da. Emyaka anga lukumuruenda. Atano musamfu. Ekanisa enkaderi wakati. Entono. Entono nyo. Mm. Okusinzira kumuwero gwaba ntuwabe yongede. Mm. Okubera anga bali mchitundu. Norwekyo tusaba abantu ba Katonda bonna ku lwa Bishop James William Ssebagala bajje ku lunaku olwo basobole okuzimbirako omulabirize kanisa. Kina alabika bubi wanajja okumula ng'akyenyigiriza mukali akatono. Tubasaba ba honorables bonna tuwandikire ba honorables bangi era tusuubira n'okubeera ne honorable speaker Anita Mongi tusuubira okubeera na buli muntu yenna. Alimu mukono na dala abakristayo abasilamu abasubuzi ababulizikiriza yonna tubayita baje batwegateko turabenga tukolera mukama bosoma munekemeya esura eyo kubiro lunyiriri olwe 17 rugati mulaba bwe tuli obubi Yerusalemu bekizise naye mujje tuzimbe Yerusalemu mujje tuzimbe bugwe wa mukama tubayita baje tuzimbe bugwe ate tusanyukireko no mulabirizi basaba dikoni zibonna abasumba bonna tuyita abakubiriza bonna tuyita buli muntu yenna akwatibwako ensonga eno wewa mukama amutuwera omukisa waliye namba ya simu for reference bwewa bayirawo kyonna omuntu kyagala okumanya oba okutuwaayo ku sente tomanya nyinza okugamba nti nyinza obutasobola naye kansindike tuyina mobile money eri 0774 abiru mukaga 901 okay era nendala ya Airtel eri 0752 nkaga mu 2 abiri mu 5 atano mu 3 ziddem otubule na manya mweziri 0775 abiri mukaga abiri mukaga 901 atera tuina ne 0752 nkaga mu biri 25 5 musatu ziri mumanyaga Musoke John yes oyo yevika era sente ziba zituuka bulungi mugwanika ataya gadde okutuweereza ku account ayinzo kozesa twakozesa nnyo account yobulabirizi obwe mukono ajiwandika mumanyaga mukono diocese tulina mu centenary tulina ne mu Stanbic wona waba yagadde asobola tuwa ne ikute bank asobola kutuwa check wewa nsabo sifule banenge njagala kwebaza nnyo omukisa sebo gwompadde tweyanza nnyo tweyanzege banange banakisowera mwena mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abatuwera omukisa era omukisa gwa Katonda kitaffe n'omwana omwe mutukuvu gweyongera okubeera namwe gulemu okubavaako mukama nga abakozesa kaakano n'emirembe egitaggwawo amen aliku BBS Terrify nsonga za kanisa ebunayona Church of Uganda kakati omulimo guno mukadde wa Bishop James William Ssebagala owe mukono yagukulembeddemu okuzimbe kanisa eyo gyolabye mbifaananyi ya St. Stephen's Kiswera tukwasizeeko omusumba n'abakristaayo mwenna bekikwatako n'abatali bakristaayo tuzimbe nyumba ya mukama eye Kiswera Church of Uganda St. Stephen's Church. Nze musajja wakabaka biri mu yematovu mukirize mbasibulire wano mbagaliza akaseera akalungi nkomawo ate n'ensonga endala mutunda ezikwata ku banka emu ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Kinana mwenda katonyeze munana mukono broadcasting service amanya gange nzere Reverend John Musoke obusumba bwe Kisowera mu bulabirizi bwe mukono ndi wano okubayita ku mukolo gagadde ogwe bijaguzo byo mulabirizi ebyemyaka 12 nga ye mulabirizi wa mukono era ku lunaku olwo mulabirizi alutesetese okusondera ke ensimbi ez'okumaliriza ekkanisa ye jana asabiranga mu nga St. Stephen's Church e Kisowera ku kitebe ekyobusumba enaku zo
z'omwezi nga 17 September omwaka 2022 tukoola abantu mwenna obeera Kiswera obeera Mukono obeera Kampala oli mu Uganda muno mujje mutukwatireko tumalirize kanisa ya Mukama tuzimbe kanisa gagadde Dream Church mujje mutukwatireko tutunulide nye ekigambo ky'okusereka era mujje n'amabaati twetaaga amabaati mangi buli bati nga lya 15,000 atenga amabaati twetaaga nga 6 n'ebiwuma ebigenda okusereka kanisa eyo mujje mu bungi tuzimbe nyumba ya Mukama ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omwenda lunaku lwa 6 2022 ate n'olunaku olwo nga lukuyiseeko era sigala ng'owulira ebbanja ery'okujjaokolera wamu omulimu guno tunaasanyuka okuva mu bitundu byonna eby'enjawulo eby'eggwanga lino Uganda ate era okusinga ennyaba namukono mwenna Greater Mukono tubalinze okubeera naffe Mukama abawe omukisa nga mujja Mukama abawe omukisa nga mukola.